kubanga yakukonda oyina omutwe gulimu amagezi oyina emikono n'ebigere osobola kwenga omutwe gwogwokka gukumala okuyiya ekintu kati nze nerabirako nze nga sinalokoka nze yali asinga onyuma binye bintu byakusika mungu simanya abaana abawala basomunaisi nainanga mukwano gwange nga wava kusomera atawamuza kasooli kati nangamba nze bandaba batya nga nzise kasooli. Amanya bugwa ni nyabu. Stand ko kubuko. Ali mbulire nti. Akera lengi na mbulire nti. Eka. Sina se. Tena nyewe ebeta abuye. Olenga mbulire nti. Kati mukama ya kuumu omulimu. Yes sir. Evelyn atengeva. Magezi kigo yinzo okuwa abawala abali eyo abatayagala kola abeekwasa mbu emirimu gyabula nabo banoonye mukama abawe ebyokkola. Mm-hmm.
Kakati evangelisti birungi ki byogye mu mulimu guno njogera nga evangelisti ebirungi byenfunye kisooka mu byonna nayigo okukola bawe natandika okukola mu kisaagala n'okuzuka saagala vaayo kubanga kyenalikola na sikyagala naye gyenkomye okweyongera kiko nyongera ekyagala ate nenjigana okukola nsobola okuhandolinga bizinesi ekyo kyekirungi kyensoose okufuna ekyokubiri nze nali nsoma nkolaita kukwashi nga boogera ku customer care mu bizinesi nga nsobola okuwandiika ansa nefuna max naye nga sisobola kikola nze ng'omulimu naye wano kigiddewo okuhandolinga abantu kubanga abantu si bangu bulomwaja n'ebintu bulomwaja ayogera nga bwayogera nga bwayagala naye wano kigiddewo okuhandolinga abantu buli omu engeri gy'abazzeemu nsobola okuhandolinga n'ekirala nze ng'omuntu nina bye nalinga neetaaga nga sinna wakulya sinna sinte naye kati nsobola okwetuusako mu kye neetaaga nga sisabiriza jasi nga kijye mu mulimu gwange.